Mwana mlenze ya jia nga gamba nti baby deo yali mkubye kubye yena na amleka mkubido ulufanyuma luo kubutakanya kunsonga ezenja ulo baby deo buatu yaitidua kupolisi chivuli yenyo nyole kakole statement kubi mwogeru wako na agenda nga mainti agenze bugenzi kukola statement ya veyo kakana mruamazo kukola statement ya mga anganao towa viato kakana nga jimbi duwa mwobwala paka mukomera baby deo agamba nti ekisingo kumuruma ebimusibya bino byonna yeta bitegeera bulungi awulira biwulire omwana bye yajja okunona birala ate amuviridde mu kusibwa kigenda mu maaso ate tebansiba muganda wange bankusibye bansibaana erayo kukubyomwana ebyoyo omwana bye yagamba biki kati nagenda ekibuli kulwokubiri okwerikootinga agama nti oluvanyuma lwa Abdu Munyugunya ne banne okumuyamba bamuwadde bondi awoze nga ava bweru banyimisiza plani nakise mumbeera enzibu ne gwesoboza okubanya ku bintu byesimanyiddeeko ddala kiwulira kapalaza era nzirayo ne nnaku z'omwezi 18 nja kulwanyira ennaku z'omwezi 18 okukola ki okweripootinga agamba nti bwe yatuuse mu kkomera yasanze nga waliyo VIP section eyenjawulo waliyo street kamona abasebe bo bali baliwulira bali baliwulira babere yatepiteo kasasebo nebanyadirisa kaliyo wagenderera mukama gyatusinza muganda wange kati mukomera mulimu abanene gyebabeera ano obunanyizo banakola ki okiwugira abanene kati bebasula mu VIP kakati waliwo street abatayimiridde bebasula ku street kati VIP ya mitwalo esatu okusulayo olina okuba n'emitwalo esatu mu nsawo esaawa ebyo okusula mu VIP lungi bazoogerera bazinyonyola abasibe sente z'abasirikale sente z'abasajja bali bosangayo ezimunda okitegeera muganda wange kakati bazoogerera ne bakugamba sente zino tugenda kuba tunywako caayi ngeeza loodi bwakola ki bwabeera tugulako sabuuni ebulaine zozebula tuleme kulabika bubi kugamba feere eno mubyaiki tetulina kubonaabona ensonga lwaki otasula emitwalo esatu okusulayo era waliwo naawo okwebakazi lwaketi awo waliwo ebyokwezizika tugamba waliwo eraaka enjawulo nga byaife bwekola ki agamba nti wa mukomera omwo era mulimu street life street ku street bw'oba oyagala okusula mukomera ng'oli ku street osasulayo kasente bw'oba nga tolinamu kasente bakusindika mu karuumu akamanyiddwa nga toilet nakuko nno kumbamu bidu era nga bw'okiwulidde ekigambo kiyo street ate yo nkalu osobola okitamya wali eri otuna butuuzi tosobola nakwebaka awo wankumi taano era nawe osasula yes awo wataano kati ate eno
omukozinali ate owa muggo kakati mu toyireti ate owa bwerisi kati bwoba olyawo nga toyimiridde oba ojasula ludawa mutoireti oba tutola kubeerako kataano oba olongisa kiwiiti mu toyireti oba kakati awo bwebamala okunyanjulira Agamba nti bamuguddeko omusango fayiro ye eriko musango gwa kugezaako kutemula muntu. N'enjogera n'oyo omwana ekibuli ne banzizaayo ekibuli kati tukyali awo tukyali ku negotiation omwana yange onoona nnyo mabalaga omwana yanjogerera ebintu mbudu awuziwakanya mbulamu obwo nga tekisoboka okakiwulira nga tekisoboka yanjogerera bingi nnyo kati ndi mu situation etereeza erinnya lyange kuba ekituufu nga sirimanya ate nga ye yalina ebigendererwa bye byakola ki byayagala okakiwulira kati mu bigendererwa bye ate ne bijjamu okuno n'erinnya lyange so embeera abafaanizi bansabire ab'emikwano bonna basabire nabe bandibuka ebintu bino kesi gye bantaddeko banta buku kesi yaki fayiro kesi gye bakola bantu bakola fayiro kesi nga eyitibwa attempted murder kugezaawo okutta ekyo kaakati ku kintu ate nze tesikola ki kyesimanyinga agamba nti babawaddemu ku kadde bateeseemu n'omwana omulenzi ono balabe temuteesa n'omwana omwana mutesa naye ki ati kati ye omwana omwana agamba amanya essimu ye ayagala nsasula essimu ye gyesimanyiiko agamba sente z'eggwaliro waliwo emitwalo enkaaga gye yagamba mbuyampaana nampa n'enkaaga kati babibalamu nga webala miliyoni miliyoni nnya tujja nga tubala nga tubala ne bajja nga bamugamba tekisoboka kuba nesaabaddeyo nga nzoono yeno mukomera onewabuto nemanali ababadde ku negotiation kati nebifunikiranga tulina omuwa miliyoni bbiri tokyali awo miliyoni bbiri etubatawaddeyo nebeneebayo kubanga munaa erinnya lyange lifa okiwulira erinnya lyange lifa bikoledde ebbanga ddene bikoledde kyatuse nyingi amaanyi mangi okiwulira omuntu okunjogerako ebyo ebigambo obunno bisiyaga biki ekintu ekyo kifunye ekintu ekyo kyanuma kapalaga enkaga n'amaziga kumpi buli lunaku okiwulira so enamba ekitokkeziro bigira baki batabyagala bigira abantu ate era kusukula kanabizekujja nga byasaddeo okukola ki wabula ye omwana agamba nti babiddewo amwegayirira musonyiwe naye akyakirowoozaako ekibuli ku poliisi yasooka nasindika n'oyali ne bamugoba ne bamugamba seeta tekikebera yayesikeyo ne bamukwatira ekibuli ye kennyini yeyetuteo yasooka n'asindika looya kati looya ne bamugoba katijo baagenze bangi ne banigunya era tebampisesawo ngakumi n'emu awo ne mbasangayo kati tubituulamu leero kati bwe yatuseyo ne bamusiba busibi yakoze statement ne bansamba omuwe police bondi kati ne balaba ng'obudde bugenzera mamambaasule mukomera leero tebituulemu ye nansaba ntiteesaganye nti buli kimala kisasule ebyange ebyayononeka nti antwale ne mudwale bwanzijanjabe nesimanyi oba yakkiriza kubanga yangane yamukama nsaba ntiteeseganye buli kimu ekigwe the statement yazikoze nga siriiwo ono ye warakoso.